omuyimbi ow'erinnya katono agwewo ekigo abakazi 5 be yawa embuto omulundi gumu bwe bamuyise ku baby shower nga tamanyi agenza okutuukawo nga bonna bali mbuto nkulu era basuliridde okuzaala. Toseguka ndikuviire ku ntono. Omuyimbi ayogerwako amannya ye Zedde Wills era nga Zedde Wills ayimba ennyimba ezimanyiddwa nga rapa oba katugambe tumuyimbi wa rapa. Omuyimbi ono awangaalira mu ggwanga lya America mu kibuga New York. Ayogerwako yazaalibwa mu mwaka 2002 ennaku z'omwezi zaali 3 mu mwezi ogwa Gatonnya era nga wetwogerera atemera mu myaka egy'obukulu 22. Ola Zedde Wills enviiri zimuvudde ku mutwe bw'akubiddwa essimu omu ku bakazi be nga tamanyi n'alowooza nti mukazi we nga bulijjo yamukubidde essimu wabula agenza okutuuka wamuyitidde nga waliwo abakazi 5 balambirira nga bonna bali mbuto enkulu ezisuliridde okuzaala wabula nga bonna omusajja ono ow'emyaka 22 ye yabawa embuto zino. Zedde Wills bw'atyo yeekanze era n'atya nnyo wabula nga ku bonna talina mukazi gwe yeegaanye kubanga bonna abadde abamanyi naye ng'abadde tamanyi nti bonna yabawa embuto mu kaseera ke kamu. Ku bakyala bano beyawa embuto kuliko ne muyimbi munne amannya Lize Ash ng'ono atemera mu myaka egy'obukulu 29. Jjukira nakugambye nti Zedde Wills yalina emyaka egy'obukulu 22 kati omu ku bakazi be omuyimbi Lize Ash alina emyaka 29 era nga yamufunisa olubuto n'abakyala abalala 4 mu biseera bye bimu. Zedde Wills bw'atuuse ewabadde baby shower olwo abakyala bo babadde basanyufu bulungi era ne bamwebungulula bwe batyo ne bamulaga nti bamuyise kabaga aka baby shower kyokka nga ye bulijjo abadde tamanyi nti abakyala abo bonna bali mbuto mu kiseera kye kimu.
98.8 CBS FM.